waliwo obulamu bwendowoozaako buli omu bwe yeetaaga tekufuna omuntu bw'oyagala nga buli kimu akyereza ku lulo obadde bubaawo bajjanga nga bw'osaaga banabiba ku sho n'engweri bagamba bampeddemu omusaayi kuva koolo kati myezi gigenda kwera etaano tudde waka. Webeezaawo otya? Katonda yambeezaawo kyenyinza okugamba kuba eddwaliro nga bwobimanyi badde malwaliro ga mirundi ngaesatu anthen kati nina personal doctor okitegeera by personal doctor yaba expensive naye ngulwadde bbo bunumi emanyi okujja agamba omutima guzinga kumaca olweggulo ne bagamba ate amazzi simamuki simaali ebibumba kugamba buli kimu nga kikuluma naye okusimya ddala ki ekintu kyebagamba ekikuluma kati ekintu singa okunuma magulu naye nako bagenda gategeera otambula kiza totambula ntambula newaliriza kuba have to practice gasobola otutambula nina okulwana ndi fayita era njagala kwebaza abanyambyeko bonna abali mu Uganda abali wabweru wa Uganda abali nnyo mwebalirira bafanzi bange waliwo abantu besimanyi nakumanya bemanyi abantu banyambyeko kinene nnyo nawona wenje ndi mu therapy house wenna kubampa massage yawerere sigisasula ate nga balala bagisasula banyambye najja wano nga sissa bulungi kati ndi ku treatment y'amaanyi sawa lejo ndiko ya milioni 15 bano abaali bakubika obawa magezi ki baali bambikano basonyiye kubanga baba oli mu Katonda abantu nga abo basonyiwa baali bagamba soogera biki wali otegeera byo bulungi buli kimu but esimu engeri organis zange zebaali zaali wiiki zonna ne baŋŋana okwogera ku ssimu kubanga essimu yongera okunafiya so ndooza bo ne baki interpretinga bulala but nebaza abantu bonna bambeeredde osinza bamalayo because wali abafanzi bange badde bankubira amasimu agala okumpa emirimu bambinuza kati omanyi kigenda maaso waliwo ne bakubya ejjoo ne luli natera okudda bakulindirira ogenda kutandika kubuyimba buli oba onayo ogenda kutandika mu bupya okusinga ngenda kuyimbira nnyo Mukama wendi wano ku therapy ezona platinums abagala okundabako wendi